Akaseera kano kabeera ka lipoota ya mbeera y'obudde okuva mu kitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwako bya mbeera z'obudde omumwanjuzi Ekituusa Mohammed. Embeera y'obudde ekyali ya mukalwe ebitundu by'eggwanga ebisinga obungi nga mwetabiseemu n'olufu olw'ensonga nti waliwo empewo nkalugazi ku nta ziva eri mu ddungu ly'e Sahara lisangibwa eri obukiikakkono bwa Ssemazinga Africa nga zisitula omufuufu okwolekera ensi yattu wadde nga waliwo empewo mpeweevu entono nga zivaawo ku nnyanja Nalubaale era y'ensonga lwaki mu biseera by'enkya ku makya tusuubira awo enkuba okutonnya era okusingira ddala ebitundu nga Wakiso nga bukyebodde eri Masaka so ng'ate ebimu Nakasongola Mubende omusana gujja kubanga gwaka. Tusuubira n'enkuba okutonnya mu bitundu nga Jinjaawo Tololo so ng'ate eri Soroti omusana gujja kubanga gwaka mu biseera by'okumakya. Ebugwanjuba ebitundu ebisinga obungi era embeera obudde ejja kubeera nga ya musana okutuuka eddala eri ebukiikakkono bwa ensi yattu omusana gujja kubanga gwaka mu biseera eby'okumakya. Wajja kubaawo enkyukakyuka y'obudde katono mu biseera by'oluggulo nga tusuubirayo enkuba okutonnya ekibuga kyaffe ekikulu Kampala ebbunguba ku 26 kutuuka e Masaka so ng'ate Mubende Nakasongola kuba ku digurizi 28 eri ebuvanjuba nawe era tusuubirayo enkuba okutonnya ebbunguba ku digurizi 28 Jinja Tololo so ng'ate eri Soroti okuba ku digurizi 31. Tusuubira n'enkuba okutonnya mu bitundu ebisangibwa eri ebugwanjuba ebisinga obungi wadde nga ebbugumu lijja kuba ku digurizi 24 Kabaale so ng'ate Kasese 30 eri Masindi omusana gujja kwaka kuba ku digurizi 29. Ebitundu by'eggwanga ebisinga obungi eri ebukiikakkono okuva ddala eri mu Karamoja kutuuka ddala eri mu Arua omusana gujja kubanga gwaka ebbugumu okuba ku digurizi 31 so ng'ate eri mu Arua okuba ku digurizi 30. Bwe tugezaako ne tulaba ate mu kibuga London yo embeera obudde ejja kuba ya bunnyogovu ebbugumu okuba ku digurizi 6 era nga waliyo n'ekiddedde so ng'ate eri Nairobi omusana gujja kwaka ebbugumu okuba ku digurizi 25 Dubai 27 ebisingakaawo nno ngenda ku mutimbaganda ku kirungo kyaffe nga bw'okulaba ku lutimbe beera bulungi bweraba.